bannamasaka oluvannyuma lw'okubeera nga beetemyemu n'okweyawulamu, oluvannyuma lw'omusajja amanyiddwa nga Honorable Mathias Mpuuga okkola ekive kye badde batamusuubiramu, bw'atyo n'akuliita n'obukadde obusoba mu 15,000 ampuliriza, bangi babadde balowooza nti omusajja yatwala obukadde 5 bwokka, wabula kya nnaku nnyo era kikuba ensonyi omusajja waliwo n'obukadde obulala 40,000 ono bwe baamuwa toto nga bwe bukadde 9. Kaakati nno e Masaka e Buddu abantu baakiikirira kwossa ab'emikwano n'abo abaagaliza ennyo National Unity Platform ebirungi kwossa Uganda yonna ampuliriza beekozeemu omulimu. Mulimu ki ogenda kubeera nga ogulira, wabula mu mbeera y'emu saagala weerabye nti enkola yaffe nga bweri, video sooka n'ogiwa ekigalo, bw'omala okubeera ng'ogiwa ekigalo bw'oba ng'oli mpya n'osabuswabi nga ku mukutu gwaffe ogw'omuntu wansi ogwe enkyukakyuka, olwo meseji eno n'esaasaanira ensi yonna. Kati wulira ebigambo bibino ng'omaze okubeera ng'otegeera nti tutambula ne Haji Miti omusomi w'edduwa kale kungwe, omusajja akuteerako akabaani ebizibu byolina byonna byonna bw'otyo n'obyerabira. Kati wulira omusajja amanyiddwa nga Honorable Mathias Mpuuga ono mukwano gwange ng'akiikirira abantu bawali mu nnyendo, ensasage maze okubeera nga egwa mu kibuga Masaka, ono bamweyambulidde bamwefuulidde, bwe bano ne bagamba tetugenda kukkiriza kutambula na gubbi, tetugenda kukkiriza kutambula na muntu muli yake aswaze ekitiibwa kya Gulete Masaka. Njagala mwenna mukimanye nti e Masaka bannayuganda bangi abavaayo era nga bano bakola ebitundu bingi ku ggwanga Uganda, naddala abo ab'enkizo oboolyawo emmengo mu gavumenti eya wakati kw'ossa abagagga abangi mu Uganda bava Masaka. Kati wulira omusajja amanyiddwa nga Mathias Mpuuga bamaze okubeera nga bamweyambulira, bano bamaze okubeera nga bakakasa ne bagamba nti kaabe lubaale kaabe Katonda kegwake keetonnye balina okumusesema. Wuliriza njagala okimanye nti ono y'omu eyayimiriza ekimanyiddwa nga Kunga era nga waaliwo ensonga n'amawulire amekusifu lwaki yayimiriza Kunga. Ono yali amaze okubeera nga akuba ttooki n'okakasa nti ye bwe banaakunga bajja kubeera nga bamusuula muguluka. Kaakati bano bamaze okubeera nga beewaayo ne bagamba nti ono kaawe muse ne yeeyambula n'akulira ne ssente misana tteke, kaakati Kunga keetojjere ekijja kijje anaaba ekiika mu kkubo bajja kubeera nga munnange mbamuwulira. Njagala owulira akatambi kano ebigambo bino nagamba nti ebiseera ebisinga tutambula n'abantu bangi abalina endowooza naddala abo abaagala enkyukakyuka ku nsi yaabwe. Kati njagala owulira ebigambo bino okakase nti abasajja n'abakazi e Masaka baamaliridde era okusimbula kwe baliko kuno kupya nnyo si kwe kuli okukadde, kaakati baataddemu amanda mapya nga baamaze dda okukyajinga era omusajja Mpuuga mukwano gwange ampuliriza ebigambo byamwononekedde dda ampuliriza, wabula nga mu mbeera y'emu nga ne Twaha Kagabo ewuwe nayo si birungi abasajja beesibye ebbiri bagamba nti ono tulina okubeera nga tumusiguukulula abantu b'ebikoto beekyanze. Njagala ojjukire bwe nakolera akatambi gye buvuddeko omusajja ono yakwatibwa lubona obudde bwa matumbi ng'agenda agaba ssente nga yeegula ng'afuka amirira abantu nga bagamba nti bannaye temundeka temunsuula mugenda kunswaza munzizeyo mu paliyamenti mukwate ssente ffe nanga tukimanyi nti akalulu tekannatuuka naye enguzi yatandise dda okubeera nga agigaba. Kati njagala uli akatambi kano ampuliriza nkongereyo mwaka omulala ate. Abavubuka mu kisinde Kikunga e Masaka bazzeemu okuwaga ne bagenda okutukiza kampeyini zaabwe okunga obuwagizi eri ekibiina ki National Unity Platform nga bagamba nti teri agenda kubalemesa. Abavubuka bano kibuvuddeko baali bayimirizibwa ssentebe wa NUP mu Buganda Mathias Mpuuga nga balanga kusiwuuka mpisa. Bano bakuŋŋaanidde mu maka ga mmeeya w'ekibuga Masaka Florence Namayanja. Kunga era tutandise okuddamu amaanyi kuba Masaka site yawedde kati tulumba district ndala, tuyina okukunga emisana n'ekiro atwekiikamu mu kkunga, oyo tujja kumanya yaalya mu Uganda olukwe ya kibiina. Tolina bw'ogamba nti ekibiina ekito tetugenda kukikungira, obeera olina ensonga zo kuba ekibiina kya myaka 4-3 toyinza gamba nti tekikunga bantu kuyingira kuba abantu bangi bawagizi ba National Unity Platform naye si bammemba. Kiwandiika ekiwadde obweyamu era ne kisaba abo bonna abalabika nga bavudde ku mulamwa gw'ekibiina bakangavulwe nga semateeka waffe owa NUP bw'agamba. Genda kukwagira nkola yonna yakulengeza n'okutyoboola n'okuva ku kyatandisawo ekibiina kyaffe ekya National Platform. Olukiiko luno lwayitiddwa lunaku lwaggulo olw'eggulo. Tekuli invitation wabula essimu, waliwo gwe baawandiikidde. Njagala kubeebaza bannankyukakyuka.
kuchuka chuka abagenda kununule gonga Uganda aba NUP aba People Power chagulanyi bwayogera abalungamiza tufusimba busimbi muchi mukisinde People Power kati mukwano gwange nakugambye nti ebigambo byatandise dokubera nga bikawa wabula n'okubera nga bikambuwala kati kimaze okubera nga kikakasibwa era omusajja ono Matthias Mpuuga kakati ne Masaka atambula yebwala bwala banna Masaka bagamba nti ono kakati byokutambula emisana agenza abikendeza ne baba agenda yo omusajja agenda yo kiro lwaki agenda yo kiro tewali amanyi kakati no mukwano gwanga mpuliriza abantu bebamu abali mu bukoto South abakiikirirwa Twaha Kagabo ono ngaajira ku kadi eya National Unity Platform ampuliriza era taba kuba National Unity Platform kadi gye baamuwa ono yali asigadde nga tajja kubeeranga mukwano gwange akiikirira abantu beeyo y'omu ku bandifunyezi 00 kaakati nno ebigambo naye ampuliriza bimaze okubeera nga bimwononekera maze okubeera nga nkutegeeza nti kunga basi tudde enkundi bano bagamba nti kaaberubale kaabe Katonda n'ono Twaha Kagabo naye waakubeera ng'akwatibwa olweyo ukosebitiyo bamwereyo kifuba wabula nga sinabakubeera nga nkutuusa mu mboozi eyo okugiyingiramu eyaddaladala kansoke nkugiwa hajimiti oluba kabuno ze hajimiti omusomi w'ekitabo era omusomi w'eddua nkosa kyoto kino ekyoto kino kiba kita gombolola lwaliro ku kyoto kuno kunyambira abantu bange buli muntu yenna alina ekizibu kye ojja ku kyoto kino n'osula akabaani naye nkusabira buli alina ekizibu naddala mu abali e Bulaaya n'ompereza amannya naye nga sula mu kyoto kino naye nkusembera eddua naye nkugyako ebizibu naye babikusumbuye walemererwa mirimu ki naddala mu abali e Bulaaya abali mu nsi muno mu Uganda abalemeddwa okufuna visa nantegeeza eri abaana adamu nkozesa nkofu ku kyoto kuno namala okusindika enkofu eyo negenda ebanja amabanja gwebakubanjiza gonna gwe yalema okufuna okuwebwa haji miti nkozesa amazzi kunyanja kuno kumulengera ku mazzi wano haji miti nga mwenyimidde olwaleero ngaokumansira abaana adamu bwompereza ebiwandiiko byona byebompereza ngaoli e Bulaaya mbikwata nembizinga nemuwandika kapapula nembisula mu nnyanja nensaba Allah gwensinza asumulule ebyo byebabikulemeredde awaviza agifuna alemedde ofuna omusajja omulungi amufuna nsange ba ku namba 0752 87 15 15 kale ampuliriza mukwano gwange nagamedi haji miti omusajja musomi wa dduwa nga bulijjo kasita obeeranga mukwano gwange akutwana akuteeka ku kyoto ekyo nga bw'okirabye ekyoto kikamala byonna lumala nnyoso embeera ejja kubeeranga ekutereerera olwo mukwano gwange naawe ofune ku bulamu obweyagaza ne bw'oba oli Bulaaya ampuliriza ng'oli bweru wa Uganda ono alina enkola gy'akikolamu naawe Mukama n'akwanukula ng'akuteeddeko akabaani kati wulira eby'ebukoto bukoto Twaha Kagabo ampuliriza n'ebigambo bimaze okubeeranga bimuddugalira kaakati abasajja bagambye nti bagenda kunga Masaka nga bw'owulidde mu katambi awo bwe bava mu Masaka boolekera ebitundu ebiriraanyeewo tewali muntu n'omu agenda kubayimiriza njagala ojjukire nti yali omusajja amanyiddwa nga Matthias Mpuuga kwossa omusajja amanyiddwa nga Dokita Abed Bwanika bano bwe baasinga okubeera nga bateeka eggere bali nnyeggere n'okuteekawo emigongo gyabwe okuyimiriza kunga e Masaka baali bamaze okubeera nga bakuba tooki n'okubeera nga basensinga nti bannayuganda baali bamaze okubeera nga abantu bano babeekengera n'okubeera nga babategeera nti bano baali balya mu lulime ne mu luzise kaakati bannayuganda ne basalawo okubeera nga beekolamu omulimu bano nga balumiriza nga bagamba nti beetaaga abakulembeze ba kibogwe omukulembeze abaddewo amaze emyaka ebbanga n'ebbanga kati ng'omukulu amanyiddwa nga Dokita Abed Bwanika ono yalinako ne ku kibiina ekikye ekyakimanyiddwa nga PDP people n'ebikoze bitya PDP kaakati ekibiina kino omusajja ono yakisuulawo yakikwata n'akisuulawo People's Development Party yakikwata n'akisuulawo n'akirekawo nga tekirimu memba mulala yadde n'omu n'ayingira National Unity Platform abaffe beebuuza lwaki yalekawo PDP agenda ayingira ekibiina ekirala bw'aba alowooza nti w'amaanyi nnyo enfunda nnyingi ng'omusajja ono aziyisimbawo ne kulembeze bw'eggwanga ne mwami Museveni naye ng'ekikuba ennaku oba ekyewuunyisa ono y'omu ku basemba emirundi gyeyeesimbyewo gyonna kyokka nga bw'amala okusemba y'omu ku basooka ekkolo okwozaayoza mwami Museveni nga bw'abeera abawangudde mu kalulu ak'amazima n'obwenkanya kati bannayuganda batwala ensonga eno nga nkulu ne beebuuza nti omusajja ono lwaki yasuulawo ekibiina kye ekya PDP kyali amaze okubeera ng'awandiisa era nga atandise okubeera ng'akitembeeta mu Uganda kisobole okubeera nga kijjako mwami Museveni abaffe yakirekeraani era kati ani akiddukanya era kati kiri ku ki bano bagamba nti ono naye mukimaanya tagenda kubeera ng'akomawo kakati ebigambo ono ebimutwalidde munjagala okimanye nti ono y'omu ku bavuddeyo ne batandika okubeera nga bawoleza omusajja ono amanyiddwa nga Matthias Mpuuga eyabadde ow'ekitiibwa kati nga kyamugiddwako dda nakyeyambazizza nze kennyininnyini nze ow'ekitiibwa ennyo eke master kakati nno ampuliriza ebigambo bino abasajja basatu nga bwe nkunyonyodde e Masaka Matthias Mpuuga Nsamba o Abed Bwanika omugalatia kwossa Twaha Kagabo bano bonna banna National Unity Platform
bamazo kubera nga basayininga ne baganti aga Katonda muguru kegwa keketo nye bantu bagenda kubera nga bazza e Kampala mu parliament yegwanga Uganda ensonga bano basiwuse empisa bwe batyo ne bayisamu n'omukulembeze ko sekibiina atinga ensonga bagimanyi benyini nyini bebeyambudde ne bakulita n'ensimbi ezo muwo musolo nga mugombolola mwenyini nyini oba mu constituency ey'omusajja ono yaliddwa omusimbi ogukunukiriza mu kawumbi ya kalamba obukadde lwenda ampuliriza amasomero gakutte mu mbina bina wabulanga ye agagenga yege yazimba ate gati ntabutinsi nti omusimbi guno bwagujja eno aguteeka mu masomero ge ne gasobola okubeera nga galabika bulungi ye n'asigalanga akukumba abaana amasomero aga gavumenti ag'omunaku mu constituency ye ne gasigalanga abaana batuula wansi abaana tebale kya misana abasomesa tebabeera ku masomero n'ebizimbe ebimu ampuliriza bya ttaka si bya mabuloka kakati nno be bakulembeze betuyina era ng'enkya n'eggulu bawoza babitiibwa naye ng'ekyamazima abasajja ku buli ake ku bunyaguluzi ne ku bukanuzi kwe batudde Eke TV Eke Master owekitiibwa ennyo emabega w'omuzindalo njagala nkusiibulire wano tukwatagane mu wakaddako Ssaabasajja Kabaka awangaale alamula Obuganda oweddembe okuva mu Bukoto South eyo owali omusajja eyagikwatamu eyo nze nga Sentamu Julius nalabye omusajja y'omu nga waliwo ebigambo byayolekeze ekibiina kyange kansinzire wano okumuwa levo ye akubemu akafaananyi kadi olwaleero gyajeebuula buli kyakutte n'agifuula ettaka singa yali tagirina be bandifunye 0000 eyebukoto kati abemu ne kumpisa entonotono amanye nti ekyamutera omugaati ku sowaani takizanyirangako mukulu dokita Kagabo ddayo jjanjabe ove mu byobufuzi va ku kibiina kya National Unity Platform awo nnemeddewo nnyo olw'okuba ye yaddamu nga pulezidenti amaze okwogera n'abaako byamwolekeza agende mpola Sentamu Julius ow'eddembe naye lijja kutuuka liggweewo ku bantu nga ba Kagabo lwa Katonda n'ensi yange people power our power taddangamu kumanyira people power.